Nze Basajja Mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo. Olwaliro njagala kwogera ku nsonga zemulaba ku social media era abantu bangi babadde basuubira nti ne Basajja Mivule agenda kubaako video gyakola nga naye ayomba mbunga nange nyomba Museveni biyampa saabifuna mbagambye ebbanga ddene Mwami Museveni sirina kye mubanja nakola video nga mugamba njagala kusomesa eggwanga naye bw'obanga kwe kusiimako mpaayo pick-up ntambule nga ngenda nsomesa sirina kye mubanja temunsuubira kukola video yonna nga njogera ku Mwami Museveni nga njogera ku Okero House nga njogera bwe saafuna sirina kye mbabanja ndi musajja mmanyi okwekolerera ndi musajja akera ku makya n'entuuyana ndi musajja yeebaza Katonda yampa obwongo mmanyi okugattagatta ebintu nenkola kino nenkola kiri nenzijjamu ensimbi mpola mpola nja kutuuka gye ndaga. Njagala okwogera ku bantu abafuddeyo nga bayomba ne Balamu Balugahare nga Bajjo n'abalala nga bagamba ono atukuba enkokola ono atulemesa ono atuziyiza ono atwawula. Njagala kubagamba mikwano gyange nti mukule mwagambye mwenna muli bakristaayo. Njagala kubaanukula nga nsinzira ku point ango side ey'obukristaayo. Okutegera nawulidde omukyalo omu ng'agamba nti nze ndi mukristaayo nakulira mu ddiini manyi Katonda nze sisamira. Ekyo kirungi nnyo okumanya Katonda. Nempulira Bajjo nga naye akootinga ebyawandiikibwa nange ndi mukristaayo ntya Katonda. Ekyo nakyebaziza kirungi nnyo. Ne Balamu naye manyi gy'asabira asabira mu makanisa agamu g'abalokole. Okutegera mwenna abantu abamanyi Katonda ekibateeka ku social media ku TV ne mweyuzaayuza kiki? Mwenna ebigambo bye mwogera biraganga olumu mwakisinkana ku Mwami Museveni n'abalala betubadde tutumanyi waliwo bembadde simanyi nti baali balabye ku Mwami Museveni. Nawulidde nga omwami Ashbaga Kato ng'aboogerako nti baali bonna ne basinkana Mwami Museveni baali mu nte ne balambula. Kati mwenna abalabika nga muli baana bazzukulu ba Mwami Museveni ekibatwala ku social media ne ku TV okweyuzaayuza ebyama ne mubyasa. Njagala kubagamba mwe abeeyita abakristaayo ne muvaayo ne mugamba nti ate Balamu olunaku lumu yannyamba n'ampola. Ekyo kigambo kinene. Omuntu eyakuyamba n'akuwola bameka abasobola okuwola mu famire yo? Lowoozaamu bameka abasobola okuwola? Abantu ku mulimu w'okolera bameka b'okolagana nabo ku mulimu nga basobola okuwola? Okutegera ekyo kyokka wandibadde ogamba nti ne kamusonyiwe kanzijukire ekyo kye yankolera musonyiwe. Nawuliddeyo omuntu agamba nti bamuwola miliyoni 9 n'ozikozesa n'osobola okufuna bye wali weetaaga n'ofuna amagoba ago n'okuzaayo n'ozizzaayo tebakubanja. Wandibadde toyasabyama ku mpewo. Obanga oli mwonoonyi mubi wandibadde tomwasa ku mpewo. Waliwo ebintu ebimu nga twetaaga kugenda wali ne kiggweeraawo omuntu n'omulumba wali n'omusisinkana n'omugamba nti onkuba enkokola onfiiriza onnemesa okuyitamu ne mutayasa byama byammwe ku mpewo. Mugambye mwenna nti muli bakristaayo. Abange abakristaayo mubadde ki? Nzikirize gye muli leero ku sayidi ey'obukristaayo ebyammwe byonna bye mwalimu ne Mwami Museveni bye mwalimu eyo mu State House ebyo saagala bigenda mu nnyo. Ndi ku sayidi ey'obukristaayo. Mmwe mwenna buli akola vidiyo agamba mukristaayo. Abakristaayo mubadde ki? Ate mwenna nga mukolera omuntu omu Mwami Museveni. Bwino gwe tufuna abamu ku mmwe mwaweebwa dda ne ku ssente. Omuntu ono bw'abanga abakuba enkokola nga bwe mugamba mumulumbe wali waali mumanyi waakolera mumanyi ow'okumusanga mulina essimu ze. Okutegera lwaki mweyuza ne mulumba ono naye nazza omuliro kati ne Balamu naye atandise okuzza omuliro nammwe muzaayo. Lwaki mweyuza?
tubegayiridde kambasomese bayibuli n'abalala bonna abatulaba nti nze senga mbadde nze omuntu nampola essente nnyingi bwe zityo olunaku olumu nanyamba nempita mu kizibu bwankuba enkokola bwannemesa ŋŋenda waali nenjogera naye sisobola kumwonoona ku mpewo nzijukira ebikolwa ebirungi bye yankolera ne musiima olw'ekyo musiima olw'ebirungi bye yankolera. Kabaka Sulemaani yakola ebibi bingi mu maaso ga Katonda. Katonda yali ayagala kumuggyako obwakabaka afuke ng'omuntu wa bulijjo ajeere abeere ordinary person, naye naddira obwakabaka bwa Sulemaani n'abukuunyuulako bukuunyuuza ekitundu n'amulekera ekitundu n'ensonga n'agimuwa nti ensonga lwaki sikugjeeko bwakabaka n'enkwawulako bwawuzi kubanga nzijukidde kitaawo ebirungi bye yankolera. Njagala mumpulirize mwe mwenna abagamba nti muli basomi ne mweyanika ku TV ne mweyanika ku social media ne muvuma Balamu n'abavuma nga Balamu agamba mu Kristaayo namwe abamuvuma mugamba muli bakristaayo. Bayibuli bwetyo bwegamba nti Katonda najjukira ebirungi taata wa Sulemaani bye yakola n'agamba omwana ono kamulekere obwakabaka. Owulira kati abamu kummwe bwe mugamba nti Balamu yabayamba mujjukire ebirungi bye yabakolera ate ne Bajjo naye Balamu alina ebirungi bye yamuyamba era Bajjo abimanyi. Bajjo mubanga oli mu Kristaayo jjukira ebirungi Balamu bye yakukolera omwagala olw'ebyo onenye biri temumulaga bulazi nti mubi throughout all round nti mubi nga waliwo ebirungi bye yabakolera nammwe mubyogera. Nawulidde nga Kasarine Kusaasira agamba nti nze munange neewola ekitali kibi era nja kudda nja kukomawo n'okukomawo oddemu ompole kati gy'onodda ne bakuwola lwaki ate omuswaza bw'otyo lwaki mweyuza bwe mutyo olumu mwayambagana tetwaliyo n'akwata essente ze n'abawola si bantu bangi abasobola okuwola mujjukire ebyo. Ekyawandiiko ekirala kiri mu kitabo ky'okubikkulirwa okubikkulirwa essula 21 olunyiriri lwa 8. Ekyo nkitwala eri Bajjo okugamba nti bwensanga Balamu nja kumutta bwensanga omulambo gwe ngutemako omutwe. Kakati ogambye oli mu Kristaayo okkiririza mu Katonda. Revelation chapter 21 verse 8 egamba nti abassi abatemu bagenda mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Abassi bagenda kufa omulundi ogwokubiri. Eyo message egenda wa Bajjo bw'ogamba nti oli mu Kristaayo ate n'ovaawinga n'owera okutta Balamu okutegeera Bayibuli egambye gy'okkiririzaamu Bajjo nti abassi abatta bagenda kufa omulundi ogwokubiri. Bw'omala okufa wano ku nsi ne mu ggulu ogenda kusuulibwa mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti kwe kufa okwokubiri. So Bajjo dduka obusungu bwa Mukama Katonda. Wanyiize nnyo wasunguwadde nnyo naye emabega tubadde tukumanyi ng'okolagana ne Balamu. Jjukira ebirungi bye mbadde mukolagana naye otegera obiteeke ku minzaani olabe ebirungi biri bimeka otegera ne bwe banga ebirungi bye bitono jjukira okusonyiwa kubanga oli mu Kristaayo oli mu Kristaayo. Waliwo ekyawandiikibwa ekirala okisanga mu kitabo kya Makko 11 olunyiriri lwa 25. Makko 11 olunyiriri lwa 25. Mwabeeyita Abakristaayo bw'obanga ogenda okusaba ng'oyagala Katonda awulire essaala zo sooka otabagane ne muganda wo
owulira ng'olina ensonga yonna ne muganda wo sooka ogimalirize sooka omusonyiwe kubanga bw'otamusonyiwa ne Katonda gw'osaba mu ggulu bayibuli egamba tagenda kukusonyiwa okiraba musonyiwagane kubanga mugambye muli bakristaayo Uganda tuli mu kaseera ak'okusalawo ani agenda okukulembera eggwanga twagala kumanya eggwanga lyaffe liragawa Bobi Wine yazze Mugisha muntu wali President Museveni akomawo tetwagala kumanya bintu byammwe tetwaliyo ebyo tetubyetaaga kubimanya temweyuzayuza mu lujjudde Balamu mu mulumbe wali waali mumugambe nti kino kyotukola kibi tuli basomi fe tugamba kyokola kikyamu Balamu bw'abanga alina omwoyo wa Katonda ajja kumulumiriza ajja kukuba mu kifuba ajja kwenenya ajja kusaba okusonyiyibwa okutegera ffenna tuli bantu tukola ensobi twagala kumanya eggwanga lyaffe liragawa akaseera ke tulimu kakuteekerateekera ggwanga bannayuganda balina ensonga ez'amaanyi okusinga ebyo ebintu byammwe tetwaliyo nga mubipanga gye mwagenderawo Pulezidenti Museveni tetwaliyo tuwulira Okero House tuwulira simanya wali atulemesa tuwulira nte zaffe bazirira ku Okero House gundi yazirya simanya mukyala ani abo bonna mutumalira biseera mutujja ku mulamwa twagala kumanya eggwanga lyaffe emyaka 5 egiddako ligenda kubeera litya okutegera muteekamu n'abantu abatalina nsonga yonna abala tebeetagenda kubimanya ebintu byammwe musisinkane mubimalirize njagala kwogera eri Balamu olina okukkiriza nti bano wadde obadde obakolera ebirungi ne bwino twamulabyeko okutegera nze kyeŋŋamba nti naawe kkiriza nti toli malayika bwe wabanga waliwo bye bakugamba nga naawe munda omanyi nti waliwo obukyamu oba bwe wabakola nze ndi redde okukwata Catherine Kusaasira okukwata Bajjo okukwata Balamu ne tubatabaganya kubanga mwagambye muli bakristaayo tulina enkola yaffe ya bayibuli gyetugamba kuba oluganda nga basoowaganye tujja kukozesa enkola eyo Balamu naawe nga bw'otali malayika oyinza okubanga wabasobya oyinza okubanga wabanyiiza okutegera bwe mubanga mwena muli bakristaayo betondere bano baganda bo ba Luganda ate n'engeri gy'obadde obayamba kubanga bakkiriza nti obadde obayamba okutegera olunaku lumu nali nawulira Ronald Mayinja ng'agamba nti Balamu wamuwola ensimbi nti wakamuwola emirundi 3 Catherine Kusaasira agambye wamuwola miliyoni 9 n'azizza kati muli ba mukwano bwebanga waliwo obutategeeragana waliwo obusungu bwe bafunye naawe toli malayika okutegera musisinkane wabeerewo okutabagana obeenenyeze obagambe nti ku nsonga eno nasobya munsonyiwe